Omukyala nga tonnagenda ku musawo muganda kunoonyereza bbaawo lwaki yakusyayo. Sooka onoonyereza empisa zo. Wulira ono omukazi yagwako. Omusajja omwagala nga mugamba dde omusajja mwagala y'ensonga lwaki ndi wano. Mpulira. Nga jjajja ngamba leero kaaba mwana wange oli mulungi nnyo okukaabira omusajja omusiru yatalaba bulungi bwo. Kakati ngenda kukusala eddagala. Nange wangi mbadde nnyizaabo nonsonyiwa. Jjajja agamba atya mutokaaba kiki? Nangamba sikaabira musajja musiru ng'oyo atamanyi bulungi bwange mbu ndi mukazi mulungi nnyo mbu lwaki nkaabira omusajja ng'oyo. Munange nga simanyi jjajja kyategeeza tawo nalimu obuto omanyi akakantu ako oba tokategedde bulungi era tosobola kitegeera. Nga ngamba ujja kakaleeso nga mbeera bwereere mbagenda kumusala ddagala. Ng'asooka ng'alinsala mu butuufu era yali ansala bulungi nnyo n'ansala n'aliteekako. Olwamala n'angamba yimirira sigala ng'oyimiridde. N'aleeta ebintu ebirala n'abinkubakuba. Munne ngenda okulaba jjajja nga akasolo kayimuse. Nze kino gano mazima in real life. Gano mazima ekyakuuka. Nga munange ngamba kyuka kati nakula emabega eno ninamu akabinabina nga ngamba kyuka. Alina ebintu byankubakubako eno mu mugongo ngamba kyuka. Bwakuba bwakwatakwata kabina bwakuba kutamamukko katono kumbe naakola ki asumulula zipu yayimira naye nga nali mulabye ndaba wantu wazembye bamwalimu ettaala. Najja ngamba kyuka yeefula akubakuba naye akutamamu katono bannanga nagana okuwulira nga tekindi munda. Jjajja yakuzina. Mu bufunzi jjajja yanzina kaakati agunyingiza n'angamba gwogeza oyogera bw'oti ogenda fiira muno kati nga onogamba nti oba weekanza ogambe nti bannange n'angamba sirika kuba wonna oyogera ogenda kkalira wano ogenda fiira wano jjukira wano oli mu mbuga. Nga lukinguma ng'omusawo anzina nga nzina yanzina n'akabuzi okumanya ng'oli amanyiira. Jjajja yakuzina kabuzi. Jjajja yanzina kabuzi n'angamba weeyogera ekigambo kyonna mbu ngenda kukala bw'ali kunteeka ddagala munda ng'omusajja wanaddamu okunnyingira mbu era mbu tagenda kuddamu kugenda wa mukazi oyo. Ye kye yaŋŋamba mbu kyali okukola mbu ddagala naliteeka kasolo mbu alinnyingize. Jjajja ng'akuzina yali muzinyi mulungi. Alina embola y'ennungi era nga omanyi kale ofuna obuba obugira obuboomiriza era bujja naye ng'olimu era shoopu nga onogamba omuntu ogendedde kira ate omuntu n'akuzza mu mirala byampoomerawoomeramu naye saamala kale naye byampoomerawoomeramu at the end awo naye sikirabanga kukita. Gwe byakuwoomerawoomeramu nga jjajja akuzina. Byampoomera naye nga sinyo wamanyi omuntu bakuzinanga nga kikangabwa oli mu kikangabwa era bibanga ebiwooma naye nze gwolaba natya rich sinza yalaba nvudde muli byessabo natya nga yamala bw'ati bw'ayamala okunzina naye naddira eddagala ne yalyeetisa mu kasolo n'angamba oba lino naali kusiiga onodda olulala ne ndi kusiiga wanolamu nga jjajja nja kudda olulala addemu anteekeko eddala. Jjajja olwamala okuzina n'asiigasiiga eddagala kasolo. N'agamba oba nze nkusiige nalina eddala lino eryokubiri simanyi eryokumulemezaako ddala mbu paka oba bw'alifa mbu nga talabye mukazi mulala ne mwana jjajja eryo nja lifuna olulala nja kudda olulala olinteekemu. Jjajja olwo ng'ayagala rawundi yakubiri. Ayagala rawundi yakubiri naye nze kankuyeko luki bannange abakazi beegendereze ebintu by'amasabu si birungi abasawo basinga bali feeke kuba navaayo kyengenderedde saakifuna banzinye simanyi oba nafuna siriimu olwo neeraliikiridde nze nakajja ntegere wano nti ndi mulamu naye nadda n'ewaka omuntu yagenza olwanirira omusajja ate banzinye buzinyi nga sifunye naki oba naafuna enjawulo kuba namanyirawo nti omusawo ono mujaaye.
nga Ekyano wakigwako kyakuyiga eri abakazi bonna. okuva kakigwako bwentyo era omukazi n'afumba nga tagenze nagenda kyokka nga banzinye ne ssente yazitwala yamala okunzina n'agamba teekana emitwalo 3 eryo ery'eddagala eryo litwale linaabenaabeko. Kuzina ate n'essente bazitwala. Nambuuza n'okumbuuza mbu oli ku famire ne mugamba nedda n'agamba ye kakati onaaba ogenza yawo ng'oba onaatera otutuuka tugende wali eri ng'okuleyo obuweke obuziyiza olime funa lubuto ng'amanyi akumaliddemu nanti. yojja alabika muzinyi w'amaka.